Oluvannyuma lwa kontrakiti y'ekitongole ekibadde kikologo okugaba driving permit okuggwako omwaka oguwedde kati minisitule y'ebyentambula n'emirimu etongoza kampuni empya egenda okukola omulimu guno eya Uganda Security Printing and Publishing Company. Kampuni eno etandise olwaleero okukola mu butongole ng'ekitebe kyayo kiri ku kizimbe ky'eggaali y'omukka wano mu Kampala. Era nga bano okwawukanako ne Face Technologies bagenda kugaba driving licenses esobozesa abantu okuvugira mu mawanga gonna ag'omukago gw'obuvanjuba bwa Africa. Baminisita okuli omubeezi w'ebyentambula Joy Kafula Kabasi n'omubeezi w'ebyemirimu Peter Lokeris basoose kulambula kifo okulaba engeri gye bagenda okutambuzaamu emirimu. Balambuziddwa ekifo kyonna n'emitendera omuntu gy'alina okuyitamu okufuna driving license nga byonna bigwera mu ssaawa ng'emu omuntu okugifuna oluvannyuma lw'okusasula ssente zonna mu bbanka. Era wano atongoza license esoose okugabibwa. Omuwandiisi w'enkalakkalira mu minisitule y'ebyentambula n'emirimu Bageya Waiswa asiimye bonna ababayambyeko okulaba nga batuuka ku kkula lino era nti kampuni eno bagirinamu essuubi. They are saying this place is not very good because Nasa Road is near some forging centers. But this one is very, very hard to forge. Minisita omubeezi w'ebyemirimu Peter Lokeresa ategeezezza nti wadde wabaddewo okutaataaganyizibwa ekirwadde ki COVID-19 basobodde okuweereza bannayuganda eky'omulembe n'okusenguka okuva ku kampuni ey'obwannannyini eya Face Technologies okudda ku ya gavumenti. We have incorporated from the international practices. I am very happy and I think we are doing well. Very innovative. Bwana PS. Asante sana. Minisita omubeezi w'ebyentambula Joy Kafula Kabasi asabye bannayuganda okukkiririza mu kampuni eno empya eweereddwa omulimu guno kubanga bamaze kugikakasa nti esobola okukola. No one therefore should enter the facility without permission. I'm glad that the cash will not be handled here at the facility and all up country stations. Oluvannyuma atongoza license ezigenda okugabibwa kyokka akulira okuwandiisa ebidduka mu minisitule y'ebyentambula n'alabula nti wayinza okubeerawo okusoobamu olw'enkyukakyuka eriwo kyokka nti ebintu bijja kutereera gye bujja. We have agreed all those people with the PDPs will have their cards printed by the outgoing service provider, Face Technologies, and we shall bring kyokka abamu ku bantu ababadde bazze okufuna pamiti mu kifo kino beemulugunyiza ku nkyukakyuka eziriwo ne bagamba nti bataataaganyiziddwa awatali kulabulwa kyokka ne batasobola kufuna pamiti zaabwe. Otaddemu transport ogenza ekyambogo okomyewo wa wanini otuukeyi bagamba nti twavuddewo twazzewa twazze wala kuleero. Nze Ismail Nsubuga ku Lwabukedde TV.